C'est complètement bizarre. Who's done squat? What? Invite your friends so that we can start. This is going to be our last podcast for 2018. Share my video so that we can start. We have breaking news for you. Share my video so that we can start. Share my video so that we can start. Powered by AfriCell. Share my video so that we can start. Abali London, abali Germany, abali Masaka, abali Bundi Bujo, no matter where you are, invite your friends to watch me. I have a guest for you. Invite your friends to watch me. Invite your friends. Invite your friends. Those in the US, those in Canada, those in Washington, those in Masaka, those in Mbale, those in Gulu, those in Tungamo, those in Lukungiri, those in Mbale, Kayunga, type where you are. Show me some love by typing where you are. China, Doha, Qatar, Angel, type where you are. Those in Kigali, Nairobi, Nairobi. Botswana, Zimbabwe, Zanzibar, type where you are so that you can start. It's going to be massive. Mutandike, mutandike, mutandike. Share my video, tag my video. Invite your friends to watch me. Invite your friends to watch us. Canada, Abu Dhabi, Germany, Martin Oscar, Luabina, Germany, Israel, Nakalowin, Republic of Kawempe, Catherine Katushabe, Kawale, send me some live, Rachel Muganga, Boston, Walusimbi Sempala, South Africa. Lester Allen. Bane mugira tutandike. Nabalezi, chali mwana ya kurespecting ngo li mwavu. Chali yo. Chali mwana, chali mwala, atinange ne bwemba mwala. Chali mwala, mulembe guno a respecting musajja mwavu. Those in Chicago, Esther in Chicago's Salongo Kituka, England, in Nena, which part of England? Tubuli the Woli. Oli Leeds, Oli Oxford, Oli Wa. East London, Nabaya Alio Crowding. Yes, invite your friends to Genda Kutandika. Ndine Basaja Mifule live. To Genda Kutandika Kakat. Tubabuli debili wo, abanyiga munyige, abasanyuka musanyuke, bushenyi, tuina masiko ruhinda bushenyi. Isa, St. Petersburg, Russia. Mulangira Goloba, Johannesburg.
Achani Beatrice, South. Future Womingira 2019. Sisimuka Uganda. Maridad? Saba. Basa jambi vilso kubuze kubantu. Mwaburi yomaka wogula vye. Navy Jack. Basajja mivule president wa fe yenze bwadde ne soronkambwe omwaka gubadde nokusomoza kwa amanyi naye bulijja wabira okusomozebwa aba amanyi bebasomoka ekisagala mchera bire era newe ba boat cruise abazira bebaona yes buli mulembe gubera okusomozebwa naye tebinja kutuza mabega tubagamba nti so we tulina mujje mulimo bali kutuwagira twagala okugerako namwe nga tufundikira omwaka tetubalage ebijja mu maaso ogujja kugenda kubeera gutya oyinza kuba guno badde okungubaga oyinza kuba badde weekubagiza twagala kuzzaamu maanyi nti aa tewabeerangawo mulembe gwonna otegeera franka yesu yagamba nti mu nsi mulimu ennaku nze ngirabye naye mugume bangumya mutwe bebasonga Uganda yabangumya mutwe so mikwano gyaffe mwenaye Germany, Bungereza, America, Buyindi, South Africa, wherever you are, tubaagala nnyo, ndine Frank Kashumba, abaana banna Uganda, tulina okwogera ku nsi yaffe, tulina okubeera kitundu ku yo. Frank Kashumba atera okwogera nti ng'oyagala enkyukakyuka olina okuzeetabamu. Ng'oyagala enkyukakyuka zibeerewo mu ggwanga. Oyinosi participating nga muzi. Tojja kusinziira ku social media kwokka osuubire nti enkyukakyuka ze weetaaga mu ggwanga zijja ku happeninga no. Ne Yesu takyakasuka mmanu ku nsi tekikyaliyo. So the change you want to see in Uganda, you must participate in that change. Christmas yabadde nti. Ate nga bw'olaba kye bakola ku Christmas. Ne bajjukira abanaku abali obubi ne babagabana ku mmere yaabwe. Uganda waliwo abali obubi mu balwanirizi baayo nga nabo beetaaga okudduukirirwa Frank kino kye tukola tulina abantu ku Christmas eno naffe banditulowoozezzaako tulina abantu be tusasula okutukolera lusaati bisaati desk wano weeri tulina data mwe banaffe abali tukimanya mukimanyi okegera abantu bano abatukwata kati tubasasula okujja okutuka mu office wano wetuli okegera twete okulwanirira eggwanga si kyangu in summary gwali eyo ng'ogamba basajja mivule empologoma nkambwe Gashumba Bobby Wine Dr. Kizza Besigye batulwanirira gw'obalwanirira Chicho bakolere doba supportinga. Mumino mwira banga byokusaga. Successful regime eno chekola kwe ku making sure anti buli muntu agirwanisa emukuripolinga financially. Kwa bakimanyi ezingamya bakimanyi nti bivule bwa bataina mu kasente tajja kuvuga kuva makage agende wali ya recording studio. Kati bana ababira babandi bo balooza bintu bya fungula no. Echo kino kiddamu struggle yonna mu struggle mulimu abala ya ku front line mulimu baloyi abagenda mu kocho okujja ya abantu mulimu abalabirira famire za abantu nenga buli omu alina kyakoze bwe munaddeyo ne mugamba nti enkyukakyuka zigenda kujja nti one people one Uganda simanya people power I can tell you people power muyina okugijja mu bigambo egende mu action one people one Uganda muyina okugijja mu bigambo ebere action oriented bwe mubanga muli theoretical mumala bumazi biki bisera Frank waliwo mukwano gwange muna Uganda ali noweyo yampereza luli akasente nenkafunamu milioni wanemu kati buli wetuba ne program
sija kutawanya. Franco Peter ande sija kujia sina mafuta. Kati amafuta mwetu kaya angemusera tanke vila nzijuvu. Okay, eche tutegeza. Oyo kama amudizeo. Kakati singa tuina abantu. Actually nzi 2019, 20 aga abantu lukumi. Ngaburi mtu watu $1 uli mwezi. Only $20. Ketugenda kuteka hoja baita social revolution mu Uganda. Social revolution mu Uganda. 2019. 20 aga abantu lukumi nga uli mwatu $1. Only $20. Awanuna tuwa $10, $5 mwebali nyo. Ni tuwe tagaba mweko meeting. Type your name or gameti nze. Nenda kweko meeting $20 every month. Kubanga mwabali ya wali ya wwe. Mwene muna vele Germany. No vele Washington. No vele California. No vele Chicago. Nga abantu bawaleko Uganda wali bubi. Kwa singo kubelo bubi. Teka we mbele nga abantu wali ya Uganda. Ebitu ya wili basic. Babi yetu sako. So program za tukendo kuna 2019. 90% zigena kubera ku social economic change bobula mwaba. Frank banafe South Africa bwebali mu struggle yokwenunula. Bana abayindi bwebayimbanga enyimba nga bajjako 40% abana ba Mandela balina okugenda university basome. Basome. Regera abana ba Sisulu balina okugenda ku haya. Omwana wa bugu akashumba yalwadde nga basasulira abaana abali mu struggle. Njagala kubategeeza nti bwe tumala okukola programs nga zino naffe batuyita ku polisi ati tugende omala kudukira wa lawyer. Lawyer buli okusituka akuwerekera kwa buwerekezi. Lawyer bagamba nti lawyer with no fees is the lawyer with no instructions. Lawyer bo batu nabaku musasula batayina instructions zo. Na ye mwebale nnyo abatubeereddewo mwenna 2018 ebadde very challenging year. Nemu sisi wabu kutwebaza Allah tuchari balamu icho tichigulumiza isawa zina wali wabali mulaga wali ya mbupira wali abali mwali ya agaizi la hili agobu la benyo nenga wali mbupira mwendaba traveling up country Allah wakumi omirembe aba genze Masaka for the first time mumuaka icho chabu siru nyo wanumu Buganda wosanga abantu abadde wabu either nga wafiri dua wabakuzika wabalumbe niba ganda wafabedi kisibu baganda bafabeli okumala omwezi nga tagenze wawo omanyiru wachi baina yo projects baina ye nkoko baina ye embuzi baina yo nente nensuku nefe waffe tugenda mukuzika tene mwefula mbugudde bugenze ne tubasange luka ya Kampala ah basanga wali luka yanga bali ya bali ya chuo ah boxing day obado buza Christmas ya date ya Christmas Frank anze nakwezo siva waka Nechirasi la wanyo chikumi chichimeramu Bantu kufuga Uganda bantu bachari Bacharo nyo Uba kubanti mwaka pisiku zebo kuru Aba utubafuga mkaba lalu No, sebo kuru Traffic Ebula moku watu mkono kwe chuma Yes Nse, Police traffic yonji appreciate ganyo bako la Emili memitili Neba ula moku nyueza okay. Chingangomu tunonyo mwenge Notumeda bantu noba mara wenchane Neba kuchaji inga reckless driving Yali bade mada to me ukitegeera so omutawana teguli kubavuzi kumateeka lwaki tocha sula kusema golinga Museveni yateeka wembeera tocha sula kusema golinga mu Uganda singa atadde wembeera nti okuvuga emoloko ena kubeera qualified nakyo kiri applicable kinga bana bavuzi ba boda abavuzi ba boda mu Uganda tibaina mutawana ne aba reinforcing yes chokola banze era twala mukisa guno okwogera nti kampuni esinze okutambuza abantu omwaka guno bajita safe boda Ze ninya boda Nesila vanga bantu bali organized Nga ba safe boda Bana getubeba ze Awa safe boda yonaje muli Mwako zo mlimo mwaka guna Bana ba safe boda Nze ndiso king Sila vanga kumwana wa safe boda Nga kube chitala Never Sila vanga kumwana wa safe boda Nga vuga taina element Echila Waluo mwala ya jako muoffice Wanu Nemugamba linya safe boda Deya wakumanyo ya ngama tia Safe boda Zimi ya kubitala. Kali changa mwaki. Yama niche chitu. Kali changa mwaki. So bandanga bata nikila safe border. Thank you so much. Mwerawa andabe sawa zino. Obori musama. Nga waze Uganda. Nga traffic jama kutawa nyalinya safe border. Echilala. Nazude. Mwebanda Uganda bazo kulio bulamu wano. Aba sama. Mifuli walio geze kuhoteli jibaita mistiri. Mistiri. Mistiri njilaba. Ya mutawana nyo nungi nyo ya mbulembe na njilaba ku TV sina kutoka hiyo hoteli ya linsambi yao mu Uganda muno
wetuoge ya tuwali hoteli ya inka na mistiri ya limonda fini loko ya jizimba roko loko construction hati miuganda ejindu chonaka sachiba anga roko ya jizimba tukata kuchibuzo chilala na ye wayonjo chilala chena sinzo kwa agala uo biya kutesa wogenda kuliseption bakubuzo inameka siza zinote miwende tuwajisala woda dola vili yusani vila bitaka no ya kutesa mweba na Uganda abazemu Uganda kuliogu la mwogo kwe ya gala mbega hindi toi na chofirwa genda kwa kumisitua wa Zambia baga la nyoku uga swimming pool weri swimming pool weri conference hall conference hall weri echila na chenda zude wo echila echili venue wa connecting wa connecting kwa Entebbe express highway wa connecting na chichi na chibuga nenge chili important iti bayonjo bauliriza ze mjuenda vikintuwe chili unji nino omwana gwenda ba kukalanga mchala nga atuka nze nali mmanyi ndi bino biri Frankfurt Germany omwana mwero wali awo naye kifo wayi ngiro kiraba nga you couldn't believe ndi kiri mu Uganda muri nyana na ba muita umuiza cyane uri omwana bo muraba ko nawe mu hotel yo sulamu narubuze ruba ni South Africa oba Germany so the place actually is so good leave that alone kudola 15,500 sulawo alekanawe only $150 ekirala baina rooms eza ngo yala kusula wo per night baina regiment ya week no mwezi baina na apartments awula bawo okay awula bawo next singo kunuma ndi apartments engamba njagala nze gashumba ni mwala wange shira no mkozi wange twaka tumaliko week ka apartment ka fekali yao okay lati neche mabanda besawa zino siku mama kaba vebwero na mabali ya Uganda bini bibabali imba mbuno mujja kuchakalanga muri muguru bakulimba boba konsoba dogo nabona ne muguru ogenda kubona abona sana wulu mu weekend okuko kwa tchala wulu mu weekend weekend wali bila kana kokubi nyo umaliko weekend wali bini bibabali imba mbunja kwe yagalanga nkadi yo ina kaka fuchi chori kadiwa yes oina kaka fuchi oina kaka fuchi kirala banafu bamika batufudde kubani bali miaka nkaga ndi miaka nsamu nga yabona abona tia gala ku abana we nebono na sente ze otsegene so once in a while go there have fun father chi father chi omuntu kuri yagulira injiri oyo asinga kawezi oyo father chi bi na gamba chi bishop tufuni yoba fazi 10 we bati oba deploying mu Kampala chewali kwetu pastor agera ku Kampala yagambye nti abagagga abaina ku sente ekinyi kitibese kyolado sindika mulekirawo kwe kuba kenja bulo kwe kuba giza kwenda ku ministry ya Sambia ngo chali mulamu yabagani tuli mukora za kinyingi ze mugenda okuleka kugambye nze ogenda okunulira omuntu nga sente za yina zijuza akasenge nenge bigato bya yambara oyinzo gamba yabironze ku tax pack ulira dola bina mu 5 osole oloku 5 olomukaga ni sande bina ibina mwata ni mchalao kuli ebisimu tumanyi bina luna kulumu atso complete bakugamba mbolumu abachale ekibanobia kubati January to December basula ku mufaliso gwe gumu kutunu de side ye ate chala chenna mpozi chensa ba KCCA mi still hotel nonji na yiba nange tala zao zona tzaka si ya dedu kota zomanyiri wa gulua enziki zeli yao inzo gamba maliki sangani enziki zeli yao wa mkwano KCCA sebo niyo executive director mwami kitaka nobu wembe fubonji tuku saba oiteko kukube rivei kiguli yechiro ukile si ya dedu quarters oite wa mkwano jakutia nzikiza bambi bala bambi steve bobe simbi letala mairo nga namba paka kuote so thank you so much. Zebulwenda bekitwe kirunyi mugwanga wono tujja kuchogerako. Safe border. Safe border le kambogereko ndi ku record. Okuvumirira border borders. Nali sizagala. Banangi yaleta safe border we say thank you. Abana abo akalana nokulia. Simanyugo kamanyi. Bosanga safe border mu kitundu uoliya. Tekutwala. Bojimiriza bayina kibaita pairing. Ojipairinga ne simu yo ne namba iri kuno bode ndara we kutwalira silingi kasavu sefu bode kutwalira silingi 15
ngamva wano nzile wa figayaza abapoda ngabantu ali ne mitwaleji buli ebili ebili omwana wa safe boda nali manyinti mubi yanga manjagale 15 ne muganti gwezi ni msajja mugulizi wanji sagala kukunya ga utenda bakola mzibe nina nanga tyamuna ze twalizo konzi yongira amazima o enkumi nyabitano wabade bantu ali 12 so taduka tebali mu kasu taisi za makona agu bali no mukumi ikiriza zisibula ba ateki ake nazudde banange muwerera abana tusola kuvuga safe border ngatumani kosa smartphone atao eliyeyo echo njana nacho mukimali yes kubanga safe border yo dalingira ku sim yes mola bantu kusoma kutabo se yes smartphones so thank you so much Africell bosi za kubadda mu kubogera ko kubanga nze banze ni powered by Africell if you want a reliable data company in Uganda it's Africell basajja mivuli ekibadde mu gwanga buno mukuwano gwa fe Bobby Wine wajja kamere wajja ka center akamubezaawo lwebu sabala polisi yamuganyo kuyimba yamuganya okuyimba titi yafuna permission naye ngate Bobby Wine for the last 10 years abadde performingira wa awo nene mpapula nazira benga aziraga mpapula mpapula nazira nze nabitegera uli kilo sawa musango gwe kilo ya take you treating ti amajega saze ke kitundu nze kunze teriki ne wonyisa tewaliwo neba na Uganda ba getting excited easily chabe wonyisiza nyo atechera era muganda nge bebe cool president wegwanga na endo singa show ye kiwatule era show ye abaddewo yafunya abantu bangi as usual ekiri mugwanga abawagizi ba Bobby Wine banyivu nyo abawagizi ba bebe cool basanyufu nyo neze kiche nkira ba mukino nti walwa debagamba nti no bebe cool yali kansolinze concert ye olwa mukwano gwe olokuwa Bobby Wine bakansole nzeye nechibuzo kiri ntiemba buza mu bagize ba bebe Bobby Wine singa bade bakansole nzeya bebe cool Bobby Wine yali kansole nze oshude yali kansole nze omanyi tufune side zombi ya nenga kyenda sinzo okutia kiri mu bulabe obwa abana n'abazukuru president wegwanga bayendo singa show oyo mwana nebera kansole nebera kansole obuchayo buli ku mitima yaba wakiziba Bobby Wine kujuza lole fabani na bitwe koledde mu gwanga muno twino kuvumiya ni se kuvumirira yonna okasolinga sho yani ya Bobby Wine nechira muganda nge Bobby Wine bobo subira nti state house jo ya gala ogenda kujija moshozo kujja wali mukusaga bana abasajja tebayina kye batayinza kola Dr. Kawanga Semoge 1996 omanyi musajja gwe bayita Luso wejukira Luso yali omugagga omanyi kyamusi ekyamumaza ko sende zonna okumwavuwaza ye supporting Dr. Kawanga Semoge 1996 Dr. Sulaimani Kigundu ekyaggazaawo Green and Bank bafuna credible intelligence reports tyalina future political ambitions netiwako ne bagiggalawo John Patrick Amama Mbabazi bwe bategeera nti agenda kubya kwa president National Bank of Commerce ebagiggalawo so Museveni tagenda kutolerating muntu yenna alina kasente muki munga mwe n'abawagizi ba Bobby Wine ekyo njagala mukimanye bwe muba musomero mwakayingira na Nassau School Museveni talikiriza muntu n'omu kuba na sente ngo yagala entebe ye era kulayirire enkya Bobby Wine n'agamba nti ebyentebe abivuddeko Museveni nene numwa timbire kololo. Kakati katubayambe buyambe. Maybe it's the reason why we are here. No. Kikiba kiti mivule. Tujja kuvanga yo there is a need. Bajja kutuvuma. Ate fe batuvuma lwa kuvuma kanya Rwanda. Kati ebanyige nnyo oli kalundi. Tubimanyide. Oli ntara hamwe ebyo ndaba bivuma buli kimu. Nze mengo bampita mu Tanzania. Bampita mu Tanzania. Okola gana nawo mvumisiza nnyo no ka nkusese kati baga ati nako nakusika ganda mu Tanzania ka nkusese omuganda passport jaina jenyina omunyankole jaina jenyina
Sina che nyina mu Uganda munonga champewa. Byona na byekolere. Kusula ko kubirandingi. Nze bampite mbalaga abantu boyambye mu Uganda. Ndite nabaganda benyine okagira bayambye. Ehi. Yes. Because ziliwo. Twali kwenye unga tewa kuzinga au kumuliangu nga siwa laba. Okay, so, kati omuna ronda wabatu yambi davantu, nga fabaganda wafite, tuwa soso kutuwa soko nde kwe yamba, kutu yamba. Then tuja gina nungu na ronda. Adina ichirala, tewali makamu Uganda mwe tutarife. Ati mwatu kane kugungi. Tejisoku kati wali hatu kwa hata kuna Afrika. Nemumbiri mwe ingi. Ati mwina kusala wote mwina mwina wako tanafe. Sikuina jetudia tulinganga bazungu. Abazungu South Africa. You have to live by with them. Kilinganga baduga vumu Amerika. Omunya Rwanda tali vawa. Nerabu boli wane sawa zino ngondaba. Ngulimu nyivu nyonti. Abanya wane kufuki dejala. Abanya Rwanda bazari duwe Uganda. Banda Uganda. Aba kiba tawula. Abanyala wanda wazali duwa elwana waita Rwandese. Fetu tutiwa Ugandans. Yeah. Elati na passport yaliko the Republic of Uganda. So we are here forever and ever. Njaga la kuyamba abantu abachamukirira. Kubanga wabaka yaba wagiziba people power. Chino chiri, techiri mu Uganda muka. Obufuzi mu Afrika bwanja uronyo. Nti tewali business yonna mu Zimbabwe eyasigalawo nga ya abakolokota government ya Zimbabwe eya Mugabe ku mulembe gwa Mugabe tekisoboka tikiriwo. Tewali business yonna mu Zaire eyasigalawo ku mulembe gwa Mobutu. Okitegera ngoli akolokota Mobutu amusekeeterera business nesigalawo. Mu Libya tekiriyo. Okitegera ne Burundi tekiriyo. I tell you, ne Rwanda gye mulangira gashumba gye bamuzaala nayo tosobola. Tosobola kera ku matero gagalete business yo esigala mu Afrika. Mu Afrika bobo bwojanga yo mutwe gwo nti oyagala ntebe yo ba president. Exactly. Manya ebintu biri bisatu ekomera ya okufa n'okufirizibwa. Bobby Wine bwoba mu birowoozo byoyagala entebe eyo. Bobby Wine kibadde abana kusibira waka. Ebinakutukako tebinabana kubaawo. Tebinazaalibwa. Zerebwe we are treating it. Nali kyatunula ne ngamba abaana batandise training. Yes. Yes. So, the best teacher. The best teacher gwalina okwebuuzaako neighbor. Chiringanga bobo yalo kujja ko government we buze kuyori musebe we yajije moya kana kujja ko government gendo buze yori musebe to busa mutabane muozi tajango government. Yes. Ngo yagana okumanya obwamalaya we buluma gende kabalagala obwamalaya. So Bobby Wine bobo yagana okumanya choli mu doctor Kiza Besigye we muvuma kakati gendo muozi. Yes. Kiza Besigye aliko abalala bobato musobadde mufuna buza abali banywanyi ba kabuta gendo muzati nyefunza gendo muzemba basi okegera gendo babuze nti gendo muzati mukunde okiraba nti kino kyewalabye okugalawo business zo mukulu Bobby Wine nina show emje nabaddeko ne ngamba nti era kuguni ku Twitter kuguni ku YouTube kweli osobola kugenda ku YouTube no subscribing ku basaje nivule bwa dene oja kulaba nagambye ti Bobby Wine tandika kulya kalo tandiko amatoke gaveko kubanga 2019 yesa pichwe zigenda kutokotera ate kirala eti kituza ze kamba sisi and I don't care. I don't care. Yalinsobinyo Bobby Wine okulaga political ambition ze emiaka isatu before okulonda bakukuba nakusanya awo. Besigye yalaga nti agenda kuimira wa president emyezi oba gyali ebiri
government ina akarubo kimanyi ti yakanonya akweza ati emikono ngajiri mu mpingu government ina capacity okukola chonna cheyaga Bobi Wine njana kati mbino byempulira mufunenda anga muntu ani azishuring sika mu nche government ina kusa spendinga ba newcomers no issuing of new national IDs ani issuing national IDs sika government so ekirala kino nze nkirabidde ebbanga ddene mbadde breast mbadde mu Kampala Dr. Kizza Besigye nkyogera nga sikyuma muli akawangulogulo emirundi egi gwobubala ate nze nkubala n'abali netinyeefu zennyini yatugambako nti amazima yakola ki lwaki tali mu state house talina grade ku magye Museveni buli okulonda ekubeerawo awamba akola ku ate kati amagye agaleesa officially tubeera nago bulijjo amagye agaleeta 1 week mu kulonda kati buli kyalo yakataddeko detach emisana polisi yekola ekira amagye gakola ki omanyi ti enguudo zonna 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 kati amagye gatambula nabadde nve Namulonge nenewunya eyo nayo Namulonge yona yona amagye gatambula mu kkubo ekiro waliwo n'omwana mukwano gwange wa UPDF ennaku ezo namusanga nga ndudde omulaba naŋŋamba nze nkumaani nga sekita y'omu Kampala bo balina express orders mu CDF muhozesi abakomaninga yoweri so bato bange aba people power abavuma buli kivumu ekirala Bobi Wine nkwegayiridde tandika okulistraininga kuba wagizibu tandika okulistraininga kuba wagizibu bokkiriza bawagizibu okuwemula buli muntu okuvoola buli muntu nabo bajja kuvoola one day n'abantu abakusympathizingira bajja kivaamu tandika nina kundi bebe kulu nze sakkiriziganya na kyamuku wa bucupa nezikkiriziganya n'okuba ng'agenda kuyimba ne mulemesa ne mumubuwinga bwemwati mukkiriziganya ne sikkiriziganya na muku wa bucupa that was wrong niyo mubuwinga kiri very okay ompulidde Bobi Wine mu kalulu ka Arua yasanga abawagizi ba Dr. Kizza Besigye n'abayita bonna video mwagira Bobi Wine tavangayo officially ku apologizing ya Dr. Kizza Besigye open ne Dr. Kizza Besigye bayogedde ekigambo nti twebereremu twebereremu ne bamulumba ati adde ategeeza bwanika yavuddeyo ne yanenyeza ki eyo si ye civility gye twogerako ndoza ekirakinga ekyendaba n'abantu bennyini ttiimu by the way ndoza tetwewuunya ne ttiimu gye twali twogerako yandibaddemu amagezi obalabyeko kakati basajja kakulya kalake kemutalabamwe Bobi Wine ye muntu asingwa okwagalwa wano mu Uganda after Kabaka Ssaabasajja Kabaka mwenda mute Bobi Wine tewali wano muntu mu Buganda okujjako Ssaabasajja Kabaka mwenda mute ayinza mukuba kaluka kati tewali kakati obuzibu bwayina buno busajja olawe yasanga mu Buganda nga nayo bw'amaanyi yabusalako Bobi Wine buli wabeera ku mukolo gwe bakubira engalo bannaffe besijja kwogera mannya mu bamanyi they are not happy bamulaga nti bali naye but bafa ontegede bafa kati abo nabo bulabi era lia kati kilo wemmen mayiga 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 oyogula ye muntu asinga obutayagala Bobi Wine lwaki amubyeko sho ani yasende takali yali mmengo yali mmengo ekyo Bobi Wine kyalina okimanyi kakati njagala kugendako extra mile okuvaawo Buganda eta abaana baayo tewali society community erikula ng'etta abaana baayo ababadde bateekwa namba emu okusimba Nakakongo okuwagira okuluma obujiji okuwakanya okuvaayo busimbalala ku Bobi Wine bandibadde wano kokasi ya Buganda eriwa ababaka ba parliament mu Buganda caucus eya Buganda bali ludawo bali mu kulyambuzi kakati bana babadde bagweteekako nga baagala okufuna obwa kansala obwa MP otegera mwabaddewa ebusabala babaddewa bajja tugabadde ku mikolo kukyalenga ababaka abasuba 30 baaliyo abantu bano baagalanye bakyamukiriza otegera ulira kalenda ya Buganda yafulumye eyokukyamuka 2019 ajikulawo ekenzo ali ku Serena
olunava omulala ayimbe ebintu byokukwa kyamuukiriza era Yoweri Museveni kyava gisobola abamanyi ate bannayuganda wiiki weneggwerako ng'ekyalo by'obusaabala bakivuddeko dda y'omanyi asinza okusanyuka mu kino ye mutabani wa Kaguta omugenzi Yoweri okukasuka ejjinja ebusaabala alabe n'awulirayo basajja mifuleekane gashumba nga be boogera organization singa mengo esirise kokasi ya habaka parliament esirise mu Buganda wano omuntu gwesiddamu gwesigeya gwesoogera kwe Ssaabasajja Kabaka mulenda mutema naye abasigadde bonna bakopi nanze ne baminisita bano ne Katikkiro yeka what we were discussing ako bana fita to discussing yes Tatu discuss. Kachitu kwa kataku wakuvayo inilayin wa Muganda. Na yungu zibobuli wano, Baganda bafaba Ganda, tebawu la bagala na balimba. Kwa kamba, Professor Mamudan, buwari wo conference ya Buganda kwa Afrikana, bangu ita, na haba gamba anti bino. Mwewa lukumpita. Ngani sabu sija atuda. Naga bino mubivuye mubino. Bino sibye bikuru bino bya conference. Nebitibwa. Mweta gantebe. Mu devising a means of getting that seat. Atenga. Nakati omwana ngoro bwavayo. Sections of Baganda people. Ne mwenana mushirinki ne mudda embabe gange ko bwiringira mu kikompe kyalyo. Obana ne mukikeninga ngo bukoko enkuba gwe kubiye. Kugamba we are missing on something very important. Atechecheche mutamanyika katikire yali ko JB walusimbi yali musajja we nalemu nenga fena treating nga abana b'Emengo ne katikire gwe tuyina ambassador we nalemu Emengo Franka atikati kora bulungi bisatuulira yeka behaviors Emengo yonna behaviors nozo batya buti zilikwano janga bakola mu state house abomunde nyo bangaya siyeka tunulira Emengo yonna Tunulia. Ne kino kituzeewa kino kinaakoma ddi kijja koma nga twenunudde dine gwanga tuli mu buwambe tuli bawambe nti buli ajjayo omutwe business yenge efa tuli bawambe obamenya awo oba omuntu asobola okuggalawo show tuli mu buwambe obuwedde emirimu tekigenda kulu yagambye nti mukwano gwa president natunulidde bebe kulu n'enseka n'engamba bebe kulu omanyisa abalwanyi yoweri Museveni yagamba talina mukwano gwe yali mulwana nze amanyi Museveni amusomye nnyo mikwano gye bali basatu esooka mundu best friend we Kisegani kuba yamufula kyali ekyokubiri okimanyi ente era baga Museveni waabeera omusanyufu ennyo ng'asibye mu nte ezo ezo olwokusatu omumanyi abaana b'abawala Muhozi kaine yuga na yagala ntebe ya kitawe nga tanaba mugamba amukola buli kikolo ekyali yakoze besi tasanyisa buyinza 24 hours kati abagala obuyinza obujja ku Museveni bagenze kulyambizi kwakuna matanda yali ali lwakitula asamira omanyi January gyabeera aliyoka bobu yagala okulwanyisa omuntu interactingako n'abantu ababeera naye bakubulire amaanyi gagajjawa amaanyi ga Museveni tegali mu kalulu
bino newe Bobi Wine nga wanikanga agama chino ne parliament last week ya passing a resolution it was unconstitutional. Oh my god, parliament of Uganda Museveni nasoro kugalawo parliament yeyo nagalawo bulange nagalawo judiciary nagalawo bridge yejinya nga beri tibajja nagalawo katonga nagalawo eno mayanja eno ngovango va sensibwa mutegera nozo Nebisigalanda bidi nomo. Waji, successfully. Aina chibayita amaje mungaluzi. Tia soko kolo chibanyi. Banobo nabe nalina mumu usiko batinye mfuza. Ba edi chumui. Chumui no yogola, mchumogeze nyoka hapati. Levansi. Kubanga, lishafe jako. Lishafe jachi jako. Wele kizibu nye tumene ojiko la kibisa vayinga. Abantumo na. Aba shading of who na. Thank you. Bachari Gonza. Yes. Batumuini. Batinyefuze very brilliant man tinyefuze gomula yabajja kompola kati naleta abana abato ba David Muhoozi basabit they are answerable to one person Yoweri Museveni see the state of Uganda see nare bamanyi yabafura kibakola chi kibali era kya afa kya lwanirira agendo kuva kubuyinza ngakoze oje baita smooth transition of power military power kumuntu omuchi njagala kuyamba abantu baffe abakyamukiridde aba people power ne parliament yagambye parliament nayogera ate mwe police mwe bani amajeba gasa ko parliament bakola ki ebitongo lebiramuzi bisumurura omuntu ne bamukwatira oli mu compound okegera obukulembeze yenyini nanyine nagamba nti judiciary mbareke abusiba ali mu buyinza okegera parliament eyo gyeyogera ajiingizamu ekitongole kimukuuma najjamu abaka ba parliament bayagala ne bakubwa emiggo n'abafulumya oyegera ekitongole kyata respectinga oyinza tukuluza nti ekyo kye bagenda okusalawo mbu tekiritamiringa mwami Museveni kikyalina okusalawo mu ggwanga lye mwami Museveni tafugira kalulu tafugira ku parliament oyegera tafugira ku birowoozo by'abantu people's opinion afugira ku ndowooza ye n'amagye. So parliament yo joraba kisikirize nkugambie kisikirize to jikwata ko ya sindika amaje emisana negatisara ko okay e yasoko chikola yali Dr. Milton Obote kamba buli ekirala mwabali ku Facebook bwoho manyi nti ozito wanyo ngo manyo li wamanyi to sinzira ku Facebook jangu tusinkane ku State Square omanyi obukamba bulagira ku social media singa me mulaga mu action singa kabuta tachaliwa bado ko bavumbira muveyo va ku social media yes nze emolo kagenta muli amuteri tinted oro security organize bezaga lokungu ate sawa izo nazikola ki zinkwata to kambo aliroku vayo jeye ngalabiyo bilundi ajita ki ngalabiyo chiche tuino kola kakati zona forces ezaga la change okubera mtu echo kutaka chukula Museveni tatya Bobi Wine tatya Dr. Kizza Besigye tatya Geno Muntu tatya Moriarty atya abantu bali organized ngawali chi Museveni tatya Besigye tatya Bobi Wine tatya Tinyefuza tatya Muntu yenna atya abantu chi Museveni ekintu kya singo okwagala kwe kulaba abantu abali divided era Christmas tewabangawo Christmas esanyusiza mwai Museveni okwenkana kusekukuru eya 2018 nga FDC ekutusekutuse ati no DP nga handi kati FDC bwebanga evuddemu Mukisha Muntu ebigambo nebyogerwa nti ate waliwo abalinda December ono n'abala balangire nti ba following the suit bamuwerekedde ekyajje n'omuntu kirabika kyayikiddewo lwaki Geno Muntu kansukenzi kusechi kakati bolaba DP yafe okegera eyeri mundo zebi wa ibina kati muri mu DP Buganda abatagala mao muri mu DP ya mao muri mu etali ya mao okegera kakati bojja eno mu bitongole ngabola ba mengo okegera eyo kati yo ya jimaradda kakati nzate nchira babulala wala FDC leo nti unity Museveni ya gambe gwanga lyo by 2021 twagenda kwera political party akimaze nota naba chimala tiba kulimba nno atadde musente nyinyi lichi chaaganya omanche bayita DP ne FDC atenze echi kwase nnako kwe kulaba ati ate miseries FDC ne people power bali mukulwana
friendly forces. Kubanga Museveni Moskuti Rwanda kuna wakayira. No. Kubabu naba ino mulabichi. Mumu. Inanze mtuwalo mkisa kunu Bobby Wine kwangu officially kati ya president wa People Power. Akubile mkulu mune Dr. Kizza Besigye. Temu inache mfiru. How can we work together? Nyati Besigye achagala nyo. Mkuogela kubwa alaga. Mkulaga. Atenze Besigye chayakona na chagadi. Ya gama tuwanzi ni meseza struggle kanzileke bali. Nadake bali mwaka mulamba. Te wabade yo any single political activity. Mugwanga mwana. Echila la yuno. Buna usiru wempuli yambo Besigye. Aina petrol stations mu Uganda. Nze ne unye. Wala kuwa mwani products za UPE na UCE. Ne unye. Franchise. Besigye aina franchise ya Total in Zambia. Bobera ne franchise. Otunda mafuta on behalf of Total. Washitakini. You don't own Total or Tunda products za yu. Chiringanga mwemba nina petrol station. Chikonzi over agent. Over agent, thank you. Bobera agent wa share wa yisi. You don't own share. CEO. Kachipete mwenye okunyumia. Boba agent we mutie ni mwotunda airtime we mutie ni mobile money. Kalo kuni CEO. Siya, obera ina agency. Katibu mwemba laba musimanya aina petrol station in Zambia. Ye chilala, ye kula sente meka. Ikula sente meka. Zembi tunu ya neseka nyo kuseka. Ate chikuwa unisa. Abantu wabi trending amu. Bo position. Bwema. Omuntu ye na. Yamala senior 6. Nga mwongo uo. Nga oloza mwesije mwombega. Nga mwagamba. Bwe chiba chikacha ambizi. Mwbela wuno ubizi wuno ufukula. Ba. Lida. Boni chikono menuo. E chikono wako nsikuno. Ba chikozo msajoyo. Omulira nejagala ekira bwe mumugamba kyo musajja mbega muveyo taking over oba Christmas yagidirwa kabengo oba wa mumuliwa ntero kigamba abatuvuma nti bitwogera gasia ne ngamba kakati mmwe muveyo mwogere byamwe the mere fact that you put on a sour zino, you go to the street again. I think we saw a sim. Go on about a second, you get a shoe. A sour zino. Go to the street again. We saw a sim. What about you? See, a gin of a gashumba. The Evina, your faith. What be what the man said, Sepukuru? The Abasimbo Kurumba People Power. Bali mubina elwani samzebe. Aba People Power. Bali mukawe fube. Kaku zikiriza FDC. Okitikila. Aba singo kufuma BSG. Bamu People Power. Okitikila. So kata umuwa msebe netumuwa seku kuru. E piti nifwe. Kakati. Omwe nungu jenyo. Gwebo gama ati ni mumuwa seku kuru. Katiba nuba viwa azi. Muntengere yawe nebaloza chumuwa gina. Ate chinala. Bobali ku Facebook nga twali lwe de koze sali nya lyo nga waite binyanya bisiru simanya linda yasi simanya kali yasi we chikache mberego banda la the mere fact nti national ID nga te ku nsecho bugaga choira ye national ID twali lwe de kukosa linya lyo no ko sebe nye biri fake gomala mumazi bisera bobo manyi tyo zito wa nyo jangu debating NTV weri, NBS weri, S24 weri, Baba TV weri, BBS weri. But woman you have better ideas. Saba TV is a show. Yes. To the fact that she has a media house and Jesse Kuita. Yes. She takes a the mere fact that you can fake an account. You are nobody. Yes. The mere fact is but that time or where we can take a call. Or you could have a sawazin. You are nothing. Okay. But what will get up? Twagara omuntu ayogera lwaki by the way nze gashumba buli week ofuna aba media houses ziwele satwenya ezikuita kakati bakuita kubanga ogenda kukogera bya kisiru pitsure ze ofuna invitation is coming buli week okay. Kati nako mu Uganda kati wano TV satu ezine taga nyumba gaba tuwe sige kubira maraya mfeno ngini luachi maita fama siu kukamba watuleo kwe musiu ama somero agave agaru respected mu Uganda otu itaba siu agaru gana magunga
gagayaza ga King's College bo doga spark nina invitation zabo ogere ogere de chi yes shuno sikano kusi bakoze fake account si mpiti rivenyo beita manya gatali yo wala boboli boboli na boyfriend wonga ina fake account kusaside oli fake oina fake account ngwezo yambala zili fake buli kintu cho ina kili substandard. You get me? Nzenzi jawa nukubanga nobody, nzenzi nalimu kaluka Bobby Wine. Echa don. Amagezi genamu wa agamani. Uliwenda mensuria kule buwa. Ninoku vayu. Numa nzenzi nalite gesekee vivulu. Tuwate kekinisomo kwa salawo. Mainche chitegeza, mani. Bobby Wine, ainoku vange chone nye ya kuzero si ya bilio ningeri. Nabibi. Mwenye chitegeza. I want to leave. Nechi anjaga la Uganda. Fena mocho ya galida. Bobby Wine ya imbe. Bebe kuru ya imbe. Kamilioni ya imbe. Saga la Bobby Wine. Bachita batia. Balansi ngali yato. Wana waina wa chitegeza. Hey, hey, kubanga basa nyukale rencha mamu gendo kaa. Yes. 1971. Amini weya jako obote. Bani ya wagena mwaki zayo. Bachi. Siwa obote balango. Bali balango. Na bachori. We balinyo. 1979. Abakombozi bano bajja ka amini bachaba agenda mwekiza yino barugwa araba kakwa banubi we bali nyo sagala te 20 oba 21 government energy bweko chemanyi chigigero kubelawo ato wabelewa abatabagenda mwekiza yino bonjo bitegira yes fati ina steke mukubaga muno nino la bakana ne kali ata tubatewo nga bibelawo kati we tulagula te tuli banabbi ne tuogera bye tulabye ko ntibisobola okurepeatinga. Mu Africa, history has always repeated itself. Symptoms is on Nazon. Yes, symptoms is on Nazaba to get a mwekizail. Nziraba. With it. Bolemango Muyimbi. Ah, Tambula Nava City Karemu Kampalaba Mukuma. Oh, Mubulizu Engiri. Pastor. Arine Mundu Awaka. Kukanisa ye. Nemu Motoka. Namu Mijuja Mundu. Yena Kuama. Vedoka Mati is etenete. Ensi ne mubanga muri mu cafe Javas mu having a lunch omubaka na ingia na basirikale mwilifo ne pike bashigan e support weapon ensi nga minister bwabage ba minister tubajajingira ku convoy bolabe neno yo full minister bolabe yo state minister bolaba simemo subuga yali mukake you get me gwele mukama kye bitu birungi owa boda boda na kuvuga ko akutwali Aba yetereza ati nola ba pistol ngi mwa. Yesu wa safe border. Okay. Ngeri wano. No gama ti echinja chitono. Kamba buli ye. No wanda chokola banti okukaba bayimiriza okuyimba. Te wanna baona chikolebwa kasita mubanga muli mu struggle chusa bukulembeze. No. Ate si obobote. Obwo uli abukwata ne mundu. Te wana ba una chiba kuli wapo. Yataba, abantaba suba mitwala atano baferi wero. People have not read. Nakamba Dr. Keza besige. Maji tu wandi kakatabu. Ngaba nubandu be wani siba peko sikutesa. Wano mejani ono mkwano guwangi kazora. Kazora na ya wandi. Yes. Munga mwa garamu manye government ino ya jeti ya mwinza. Musumegi original master seed. Ndiyo joku mani. Ichabobo ya galo winzo bu. Bulibobo ya gara kukwe isangi mpologoma, ino kutwininga ni mpologoma. Baji ya kusiba Bobby Wine yoye wemula, bamusibi ya waka. Bakole ulichitu chafujo, chuna manche bafu, mumara mumara. Bage na muku bako mikuwano je, jona. Jona. Bate geneti, basaje mbibolokola gane Bobby Wine, oina loni mbanka, stambiki banka kubanja sende mekani milioni lunane, banka recording loni. Kukwakura. Ola One Love Beach echaba inzo jigalawo nti etakali yakula sirilie you are an energy and wala musoro kwatamani omchale you getting mchale mali mwa America ngambi basile ni very very careful eh bajja kuleta akawala bagamenti wakakwata wakarepinga ezo programs zo nanga baji sibye message zero banjola ne banjola ne bagashumba bamukutende njaka paka kati musango tumtandika. Katibu tumai mani. Atibu tumai ni wafu mani. Yesu wa go singi wa Bible. Baso nyo wachi bako lepako lachi. Tibachi mani. Tibachi mani. Tibachi mani. Katibu wa ino lusani ya lwe mbizi.
bali embirizi n'ebimwa byazo nebigwawo ne basaba nti munyongere abatu kitegaliyo munyongere obugere tebuliyo kyate omuguwa n'omuguwa bagusaba naye oli ayagala obuyinza okufuga forever ali mukupanga 2026 his planning mikwano gyange bonna bonna abalwanyisa Museveni ono bonna badimitinga ekintu kimu nti omusajja is a strategist amanyi kyakola ekyo bakikkiriza kakati bano bato baffe bo tibakikkiriza ng'obona olwanyisa omuntu sooka okakase amanyi ge galiwa kati gwe your fighter amanyi ge galiwa amanyi ge agashumba gali mu ki mivuno yo amanyi ge gali mu ki weakness ye singa eri ki tosobola kumeggana omanyi bana bako ebikonde baso kane basaba e video eza Mayweather otegera ne basoka bazi studyinga ayikubira kukonoki akuba atya abuukabuuka atya footsteps se ziri zitya ngomi chasinga amanyi ya left ya right coach wo nasoka akulaga Mayweather kugenda okulana naye gwakuba kati omulabe wammwe nga temumanyi maanyi ge wano yangambye mbu ali kati gwe oli Garcia kubanga ozanyisa social media social media tusobola okujjako government nga tuli ku social media social media mujjeko omuyekera narabye nengati Museveni oba edogo yalijjawo okuloga bana Uganda social media tugizanyisa tujja mujjako gwakera ku makya nabijjako tugende mpola abantu bokka benkakasanze bensinga okurespectinga banabana bavuga boda banabana abulijjo era nze bensinga okwagala naye bano simanya ba deletes bano bandi ku Twitter Instagram abo ba fake masters tebakumaliranga mu biseera nze abantu bokka benkakasa era constituency yange bano bavuzi ba boda batemi banyama abo abagamba okulumba bakola ki balumba naye bano bolaku kyoku wipe tolabako n'omu tolabako n'omu ekirala ekirala mukimu kyemuyina okumanya okyogedde bulungi ba Mayweather ba Mike Tyson bw'aba nakubagana nono ani omulala Evander Holyfield training ze zonna nagina emipiira baagala nyo okumanya mugenda ne finals kwasino ekusamba etya kati unfortunately tuyina society ekoze ekirala nze kinzikiriziganya lwaki successfully Museveni afuza abantu wano aina grip ku magye Museveni yasobola okubeeza mu nsiko bano balwejema ba Kagame bonna kubanga sharia ya jeshi eteeka ligamba ki kati wano wetagawo dictator ateeka bantu bwona this is the way to go Bobi Wine singa since he did nakora podcast or believing amo people power omulaba wafe yo wili Museveni don't attack the message na gamba nti bobo believing amo FDC emizinga gyabwe tujuniza NRM waki egendeza nti ku social media abantu abakubagana people power FDC abe NRM batudde exactly kubanga NRM ayina empologoma ekolinga musolo to order NRM yeteeka okuba kati nga yeri mu bbaala yenywa bia yes bano batika kubanga bali mu body rooms kunoonya magazi otegera tukwata tutya empologoma eno okiraba naye ate ffe tuli mu mbizi tulya ffe tuli mu bugere bw'embizi ffe tuli mu bia muwalagi buveera ate ninako buli lwonya bia oba ofaaninga NRM anti buli lwonya bia musolo bonga bafuna ezirwanira ekibiina kyabo kubanga NRM teyina funding NRM kyekibiina kyabanyunyunsi NRM teyina funding sendezafa wiwa musolo zezifaninga NRM olina kyeyogedde nti eggwanga eno lyetaaga dictator no position yetaga mu bwati sikusaga yetaga mu bwati nkugambye omuntu asinga okwagalwa wano kakati mu Buganda yisaba sajja kama mwenda mute ekyo kiri forever kakati owo okubiri Bobi Wine nakola live Facebook live n'abagaba wagizi bange tuli mu butano yes nayimba egayiridde mu kakkane tujja kutuuka ku lusozi olusuubizi ne kisiwagiriramu okuyombagana ne baganda baffe abali mu struggle yemu ekyo wakamazi naye abaana bali middle east bavuma baana bawemula akuvuma n'avuma kitawo n'avuma mama wo n'avuma n'amagumba ga bajajjawo naye nga akuvuma bicontributinga ku struggle bigitabusi bigitabusi ejembe lyo lirikola
Edo kumsi jali gena ni. Ye mulogo. Mulogo. Tuchibuza na kuchibuza. Usamize. Kuwanga ni tuwa ituzika kano katerega. Ye chogero open. Ye mchacha agenda yo. Nibi ya kuwango. Waliwe genza tuli genu waliyo na. Onsami sisi angati kabozi. Wale tangi vigambo. Nemi kubulila mbaibuli mwevili. Nemi ngati kutubije mbaibuli. Katingenda kubulila nemi yogeti. Mbulila. Edogo okutabanguka lumuka todabali mukuruwe nga wali omusajja mutawanye nokunsika baka nagamba ndi banna ani ana tugendera kunsi atabangulo omusajja oyo le mu bible kwechiri omukulembeza asobola okulonga nduza bantu lutabuluzi echi tuvumisa abantu ba besije. Echi tuvu misama ntuba gobi wai fenango mulego afwe a owaliyo mu mwai musebeni lwachi tuvu mangana ndi ne basindika akazimu ne kagere na mukabaka ne kamuyingira mu nakole bya kisibu wow. By the way video kan posting ku Facebook yange online timeline mu yange leyo impolo gumanya zali zigudde ku zebra zili mkulu wangu jikuwata ni wajie mpulu kuma bili ni standi kukulu wana na zine zikuwatechi zebra nduka ili tulima dogo kabisa kakati uli ya nakano so omisaji ababu jile njiri neba mulaba neba genda wali Yesu nungata wali omisaji awali abu jile digambo nga mkwebio huli la mbuna ya abu jile njiri ya katonda Yesu na wa gamba ni ane wa mgamba tuoru kusa tugende si kwenye mgenzi tugende tumukoleko hii tugende tumukoleko Yesu na wa ganti buwaba abu jile njiri agoba setani nange kwe mboba uyu mumulekali kuruda wa fe kakati ulira akafembe yo fumanyina kusese nze ndaba nyo National Geographic Channel ndaba nyo documentaries nino chintu chenda liye chita yensole singo kuduka the fastest on earth chita na ye chita zani ziru wanena kwe zempolo kwa neji guwako mkasaka neji tuka chita ngerwana chita oteke kati chetuli mu people power singa zari alert zani ya mpologo mangeja zari mu nonsense na karaba mpologo mangeja ni kwata chita omtwene kube tentate yes you're getting me so kakati wabude wa mumala ni mkubagana ni mulangira kashumba zeba jaji yangi wabiru wanda lukumulu wendabi ni mwesatu tata wangi nito niyo kasumba bamu zari ya mbuganda evira mario elanze mbawa kuzikiwa mu Uganda nja kuzikiwa mu Buganda abana tubazali dewa eri wanda ngenda yonga mwengende Kenya nga mwengende London nga mwengende Dubai kati gwe bodda uno no ita akanya Rwanda akalundi akachi kusasi de kitiki fena kiba na Uganda boli mu Gisu oboli mu Kiga oboli mu Nyankole oboli mu Uganda tichi ya mivule wana mu Uganda tiwaliwo a unique tribe fena kiba ba Chelibanga wu, mbulia ye guanga, katufili ku Facebook live, Muganda ya jikora? No. Afrisere, ya mnyo mkole? Data wa mnyo Rwanda, bionabili imported. Nema liza ngamba wendi? 2019, tugenda kuda yoku chintu chabaita, the original system ka Uganda. Tugenda kufocusinga nyo, much on social and economic change yabana bato mifula mazima gali nti koye politics wa Uganda bila tawira bila tutumbudde bangi nyonze nawe bila tewali kitufunyemu nina files zili pili mu office muri invitation hizo naze nyina nzo mwako kugujia nyina invitations zinga 15 kakati engagement zingine kwa nizo kubanga kuno kwe mundi kwe simbi kukira ku politics. Nenda kola anga lives zange, nenga strictly on mindset change. Echila lagina, starting by tomorrow, Friday, from 7 a.m. to 8 a.m. Ngenda anga kubira ku TV jibaita S24. Mindset change. Ngenda anga kubira. Bwemuli manya,
nti waliyo omusajja gwe bayita Frank Gashumba n'emivule mulitunoonya muligamba omusajja yakola ki ngenda kuddayo ku kintu kyensinga okumanya motivation speaking ekyo kyo nkimanyi ngaliyo ni Messi omumpiira kubanga n'essente zennyina ezimu nzijje mu kwogera eri abaana abato abaana abawala abaana abalenzi ffe bwe tutaafuna mu bikole ki mubifune with the help of God. Thank you so much. Mwebale tuuliza abasajja mivule agenda kumaliriza. Mwenna banyiziza nsaba kunsonyiwa. Bwe mba kunyiziza nsaba kunsonyiwa. Ne bwe mba nkuvumye nga nawe wanvuma nja kuvuma paka Yesu lwalidda ku ki? Ekyo kankibabula. Bw'onjagala nnyo, nja kwagala nnyo. Bw'otanjagala, sijja kukwagala. Kummwe tewali ajjayo njuba ku ki? Kunsi tewaina teri muntu aina monopoli ku Uganda. Uganda eno si ya Museveni, Uganda si ya Besigye, Uganda si ya Bobi Wine, Uganda yaffe bana Uganda mfenda. Wakati we twogerera abantu betulaba bepika bali basatu Besigye, Bobi Wine ne Yoweri Museveni. Abo bonna tebalina right. Museveni alina obuyinza enkya tagenda kuba nabwo. Ate mmwe mwenna ba misusing obuyinza mbabuulire. Akaseera kagenda kutuuka wejjuse bakaleke akimanyi we twogerera. Baroza ali ludda. Mugene bamuganga nsenene. Mugene mpola nsenene. Njagala kwebaza abatulabye. Mubadde mutu nenya nnyo emirundi mingi nti twasirika ate abatalina bwongo nga bagamba batugula. Ngo tusirika. Ne bagenda batugobaganya. Ate bamara kugoba. Linda kunchogere. Temuvaayo. Batugoba kabozi. Twakolanga program ne basajja mibure every Monday. Program ya singo ku inspiring abantu wano. Batugoba ko mwali mugenze ko kabozi ne mubuuza banange Gashumba ne mvule balagawa. Yes. UCC ne ngoba ku NTV nga NTV empita every buli Monday ku analyze geba demo mwauli. Bangoba tibanonyanga ko. Banenga tibagenda ko ku NTV. Tibakunonya. Okitege. Ne bagalo balwanire. CBS nga katikiro achari kwa JB walusimbi nga CBS mpita maye gawa yajia na wakanga achari katikiro Gashumba tadanga kwa CBS mwari mgezeyo so kati namwe kenjini tuba ninye nti ebitu tuseko muja jetuli mutunonya kati njana kubagamba nti tuko miewo tukenda kubera ne program ku radio. Yes. Tukenda kubera ne program online. Online. Uh-huh. Tukenda kubera ne program ku TV. Nenga nga 90% sibya bufuzi. Twagala mujukire twakolanga ku nsonga za maka, ensonga za abaana, abazadde okwekolera amakanisa okugira ebyo bitugendo kubera ku. Tukyuse si yafwe. Tetuli resigned. Wabula tubadde twe settinga we tetuta body room. Twande buzi mu kisenge kati tukomyewo. Kyembamba kowola. Nti bino byonna bye tukola. Twetaaga amafuta okujja wano we twogerera. Twetaaga ba researchers. Kubanga byaffe si bya wa. Abamuna tubasasula. Office mwe tukolera. Tuzisasula. Tubagamba please. Mutukwatireko yona gye muli mikwano gyaffe Germany, bannaffe abali e India, bannaffe abali mu America, abali e Canada, Qatar, Kuwait, mwena mutulaba Abu Dhabi, Dubai, walala, South Africa, Kenya, bana Uganda mwena, ofisi ya Gashumba mmanyi weri, era simu ye ya jigaba yange si jigaba kubanga ndi muyekera. Ninda ko yange, ninda ko, enamba ya simu ka Uganda eri officially 704-555-555, enamba ye eri ku WhatsApp. If you want to send me an email address yang eri info@frankgashumba.com. If twagala nnyo abagenda tusupportinga saba tusasira n'abatuwaana nze nkoye abantu abampaana gw'osinga gw'okola ki support what we do. We want to live a better Uganda than the one we see now. Twagala Uganda ennungi buli muntu mwaneyagalira nga situtunuulira ku mawanga n'eggwanga lituuse nti abantu tebadiscussinga bibiri ne baleeta eggwanga. Wachuli ya ndozi. Ebe wiyo nina tujia biyachi vinga as long as mtu supportinga. Jine mini moje tukola jimvolo vinga. Nzolo mufu na invitation inge vude bondi buju. A small school ni bondi buju. Nofu na invitation inge vude sironko. Ngabaga lugende sironko. Nga nawa mfuta lagende tuka kona chizu. Zuka lina. Nenga. Nse njinaba ata wawela milioni mu Facebook. Facebook. Aba wawela milioni mu social media.
Neno baga banange neta aga bantu lukumi mtu supporting what we do. We are ready. Toina kubera abantu lukumi. Tusobolera dala dala programu zina zitu agara. Ochimani tukimani tu discussing before. Na tunaba kutandika ku live streaming. Ogende ready yetu jitu agara kugenda ko. Ne program ku TV. Yes. Fati gendo kusasura. Yes. By the way. By the way. Zino. Chiba gambe. Radio jetu genda ko. Show jetu genda kora ku radio. Ya kusasurira. Fati gendo kusasura. Show jetu genda kora ku TV. Ya kusasurira. Fati gendo kusasura. Obria. Never mona dene mugamba mwimu Yesu abawomu kisa. Chimana. Mweba le nyomba angalizo yeah. Mwaka. Biri. Omuruji. Mweba biri kumina munane ganyi. Don't give up. Fena kuina setbacks mwulamu. Bobo funye disappointments. Don't give up. There is 2019. There is 2020. There is 2021. Abantu abakoze biye unisa kunsi. Baine chitu chili chimu bale meraku. Yes. Example no juwa nye na kuzinu. Waluwa musajia mkubiwa bifana nye. Yali ya agalo kube chinyonyi nga chidisa chine wacho. Ya trying okube bifana nye. Emirundi. Nsambu mwe. No. Emirundi. Emitualo nsambu mwe vili. Olite. Emirundi, emitwalo nsanvu mwebili nga akuba bifanani yamale miaka mukaga munsiko mu position iki paka boya kufunisha fanye chaka kati gwo bofu nyaka set back gwe nebo be nyumba yo bagitwala ngo sura mu dilo lya muntu don't give up nebo bo sura wa muganda wo nebo ba ngo sura mu container struggle mweba don't give up bana batu bamwe gomba bonna. Musepe niyo nukumula batulisa katanja. Bamu kwa musepe nte 1, nebamu kwa musepe nte 4, sepe nte 9, mwete 6 ala waya muta asa. Ne hatu fuki daka inja mungato. So, tu wakana kumeba za, netu basaba, ndi, nebyo bie mumanyi, eviva nyigiriza, eviva ruma, mubisindi ke ku email za fe, yes. Ku WhatsApp za fe, mu Facebook wa mini boxing. Aha, yeah. Tumanyi tu manafu wana Uganda, abaliye, no way. Baluozaji. Abali Sweden, Tichela. Abali Sweden, Abali Norway, Abali Germany, Denmark, Canada. Invite us to Babuli reality. Bulemu itaba na biabo fuzi. Baba limba. Wonderful. Fetu Babuli ne chini ku ground. Wonderful. Kubanga zebe muna mpita siki ya baba limba. Omani ba chini free. Tuali mulozi afuga. Zesofola afuga. Tuyo kila ya party. No. Naban. Naremu. Siriwe FDC, siriwa people power ndiwa sisi muka Uganda. E mundu eze toro deva minister. Teri munaku wa matuari ya wino. Banja ife, banaku wanawe. Fetu manye chili ku ground. Mukama katuenda bambi lo mkisa. Dina kutuwa siri lidendara. Kutuwa siri. Eno gundi ya sisi muka Uganda. T-shirt zino tuina nyingi. Bobo itaga t-shirt zingenda tundibwange mituari etane etano. Zisupportingi bitukola. Nemba bulide enchuka chuka je mwetaga mu bulamu bwa mwe mwino jetu sako kya mwino ku supporting abantu abali willing okubayamba bwe ne bono bere Germany no bere Denmark nga family yo aleke Uganda libubi omala bisera mbaga lizo mwako mulungi oh.